twale so to ina kulira wo abatu ke restaurant simu zabwe weziriawo Ivan ajja kubaza balaga nti bogenda yo bakuwe emere bakuwe futali jukita tuli musawala ya Ramadhani tuli abasira mbali mukusiba Shamimu Naiga ba Fahadi Banibo nabali mkusiba. So, tuke restaurant weri, okuwa emere. Airtel, the smartphone network, wakamantino, gendo ugule airtime, ne? O, mkulo mkulida muntu mulala, katingabu labanti, singa uli ya magula airtime, namu wa goleti. E, nga, kama nagula airtime kusimu ye, namu sindika kusimu ya goleti. Odizibwa, wabakuwayo, kabonas. So, kabonas ako, sukulo kako zesa, nikaba kakuyamba. So, chipa chitegeza anti, okubye chinyonchimu, neji, okubye jinja limu nebi nyonyibili, sorry. DFCU Bank, baku gamba anti, genda yu, lekera okusimba laini, sukulo kako zesa, chituechwandi se mobile internet, oba, sorry, internet banking, nti sukulo kutula okusimu yu, oba ku computer yo nokola transactions jukile bintu ebisinga ebigenza bigulwawo businesses zibadde bazigulawo so bala okugetula ku just ku computer yo baku simu yo nokola chetwandi se internet banking oba ogenda okusanga bebano bebaita ba agents ba agents bali buli wamu so tocha tambula genda elimu banking halls oba okusimba lines nene byonna jukira obiko osobola bikolera ewa agenti oba osobola genda nokola mobile internet oba chitwandi se mobile banking access school of nursing and midwifery nayo obanna febe wayo okubanga batuteka mu sente so bakugama twale yo mwana mwana aige obwa nurse oba okusawo nokuyiga okuzazisa bakuyibayigiriza omuyizi okuzazisa oba nokuyiga nokumuyigiriza obwa nurse bandoza babaita ba nursing aid era ntwale omukisa guno okutumira Irene kwalinyo ya kugamba twala yo mwana bamuyigirize jukira access school bakola collaborating na maroro manje amanene nakaseke school walwa eliye nakaseke dwaire nakaseke kulu wakolagane mulago bakolagane bainane dwaire yenyine eliyabwe eliya access medical center mbere liwo ya kazigizigi ebikozesebwa obaziite testing kits zawedde yo kakati yao manye mbere liwo ya sinyangu so testing kits weziba zaweddewo government egenda kola chi so kakati yebyo nabenange na kuba mtusako na ebintu bingi nyo omukadde w'emyaka 10-13 yakaona obulwadde mirundi ebiri ndoza yo ngenda kuba naye mukulaga tulina omukulembeze wa Lesotho yakoze echi yali zaininze olomsa byonabe nange ndakubambikulaga waliwo ne robots zebalese social distancing jukira waliwo twade tujjan sanganga abantu ndakuzino bayi reluctant ndoza nchite ndi batanse okwesula yo gwa nagamba nti tebachana abamungalo tebachiakola social distancing kati chifuse nchite ntia duli waliongo sangango yingira akatale no sangawo tanka unga abantu batekamu amazzi ne bajjuzao ne ba ngo ino kunabengalonga ne sabuni wali ne kati abantu bagenze babikaminga reluctant ndoza tugenda bafunirange ngoma oba tugenda naffe gende ndoza tubaite ba da Boston Dynamics naffe batukoleleyo chi batukoleleyo ezo robots ndoza zibere nga zibajukiza kwa kakati fe tetuchasobola kola chi tetuchasobola bajukiza shaita tukutumira konyo shaita ina program mpya jagenda kuleta era abatumini era mujja kuwa mujira ba prome jja kuba fulume sawa na shaita mazima wamvu agenda kuba abawa program mbozi ya kesi ejo twabade tujitandiseko na yendo zo robudde obwata atmaze bulungi ne tukola chi netusasobola kumalira yo obuwonvu no netusasobola kumalira yo kiboze echi ne kesi ejo kila emboze eri wakati wa parking card day mkayane ziliwo tuzite emivu ye jiliwo engineer Andrew Kitaka chichi ayogera ku mboze ne kakati esawa zino twabade tuchaziza jo omkuru basajja mivule asoke Ivan asoka atwe ku basajja mivule katono nyo then soke tulabe mbozi ya kesi enga bwe tambula basajja mivule kasoka ayogere then yoke kuwe kibaruwa kibawa kiriwo na mbera ki eriwo ya KCCA paka obe vao obe sigalao oba taxi zina sigala zikola oba basaide magezi ki kanta andikire ku bakulembeze baby why ebyenjawulo ebiri mu mulimu gwa taxi Nabalabye enaku bbiri mabega na programu emu ku TV nabadde bankyaziza ne mbasanga nga bayingira ne njogerako nabaawo omunagamba nti
kwega ili de walwane taruzo obutali yamba kurulimu kusera vya vitoda guwa tutusa ono wetuli konze ni kati mwuzi jukila kati nga higila mstudio mwenabade mfuruma na gati paka simu koto wakala otu kwa atile kuchile zinetaru guwazi sobora na mga matina ye kuruno sigenda bako atila kwa wabula ngenda baso mesa ya ne mga nti mkubile simu mbabulile abakule mbese chebetaga betaga magesi okulaba kubafa kudala elio obaba agalo batebagala taxi zijja kugenda era babulira nti ekisibesezaawe banga ino lyonna bibadde bya bufuzi nga ensonga enkulu nti Kampala yenna opposition baali bamutwala nga omukulembeze ali mu ggwanga abantu basigazza ze boda boda ne abakozi ba taxi nga tayinza bakwatako kati mbabulira ekyabali musawo senga mwagenda dda ekawempe wa opposition enakawa wa opposition emachingye wa opposition central wa opposition erubaga kakati nagamba nti balobe sigaza balonzi bange jukira yutonda yawanga mwe museveni tax 12 bimwerekere mu kalulu okulayira ekororo okutegera kakati nga muli babe boda boda zisamwerekeranga okutegera kakati echo chechibane chichaba yambi karuru nebo tujja mu politics senga mwagenda dda mukasera kana bakulembese mwandi badde mutula ne mfuna abantu think tank abantu bananyini bwongo baba yambeko engeri yo ku transitinga okuva mu tax kubango budde bwazo bwagwako dda. Yes, omukuru basajja mivule mumulide sagala nyo mulie bigambo na ikakati cho ino kumanya kiri kimu ntikati sawezo ye yabiyogedde basajja mivule mumanyi bulungi nyo sajja yali tuboyita ba influencers ba sajja balude mu politics sajja balude mu politics we Uganda so kakati basajja mivule gamba tya ebyo byowulide bya basajja mivule kyova ambadde ncha gamba nti gwe atudde wakagwa ina tax avuka boda boda so ka webuze ekintu kimu ntikati enembera ya COVID-19 yali ya kutereza mu like tuchiita a blessing in this guys ndoza lulimi olwangu nti minister we Kampala beti ya munji yavayo na agamba nti ni basabayo senti ziri mbukadde bibiri nsambu tani za dola kitegeza sente ezo ziri mu obuwumbi lwenda oba siringi oba bukiri yasaba sente ezo okuri rehabilitating oba okuddabiriza ekibuga Kampala ngomo mwemuli okuzimba engudo ze Kampala okuteeka ko signpost mu bitundu ebimu ebizibwezitali okuzibikira emidumu biri biwalabye mu sinkholes ezi abantu mwebagwa ne bafa bame waliwo mchale yafuddawo yagudde manhole ndikakati ebyo nabena ze sente ze basa bukola ki okuri nga muli muno okuddabiriza park pake yu bana abajidabiza jukira pake ibadde fana na bubinyo nga pake badde mu nzite ntya ibadde mu ebinya ibadde itamu ilinge omwala ibadde omuntu abadde itamu paka ntisingembe enkuwe badde tonyeko badde osobola tubulira oba osobola kola ki kati BMP bavaayo ne bagenda balambulako emirimu egimu government jeteka mu sente ngo gaseko ne World Bank oba ne Africa Development Bank ezo government nga nebanywanyi bayo bebagenda ne bateke emirimo ejemuka ejaskesa ezo government zeteka mu sente kakati kesi aba member of parliament bafaye ne bagenda bajirambula kuko eranga mubalambulira nechi mubalambulira ne paka so kakati akakachiko kali kakuliddwa Hajjat Said Abumba ndoza mumumanyi Saida Bumba yakuliramu akakachiko bagende balambule eje emirimu kakati mukusaba eyo loan request ndoza tuchita loan request eje gambe dollars emilioni 2 mu nsambu mutano ezoku ezali ezokola ki ezoku okudabiza Kampala of which zali za kagamba chali chali kigenda maso bwenzo okubolooza nti babizu okusiza kati olwende bibaddewo soka kati kyenkulaga nti esawa yonna bagenda kuba bazimba tuandijise bus terminal nti zino bus zibagamba nti zigenda okube okutambula mu Kampala zigenda okubanga zikozesa ekifo ekyo gwekyolaba
waliwe yabadde ngamba nti bagenda kuba bagenda kusigalawo bagenda kuddamu balijesalinge bagenda kola ebintu bingi nnyondoza era ndoza nga abasajja bivudde bomuddayogera nti ekintu kisobola okusigala wo naye nga tojja kisobola kikola ki so omugezigezi okola otya nze mbadde nsoba nsaba nti osooka otunudira embeera eriwo tuleme kugamba nti nno nze nja kukozesa force oba tujagenda oluusi abamu bamanyi ogenda oba ne beekalakasa ne bakola ki naye kakati sooka ostudinga embeera eriwo omanye nti kakati emivuyo giba giyitiridde Kampala then mbanze nzizaawo ki so kakati emboozi eri mu KCCA bweto naye nze mbadde mbawagabuwa abakyavugirayo emmotoka n'abadde bakyakolera emirimu mugende mulowooze bulala oba genda otunulire pulaani eza KCCA olabe gwe osobola kwenyigawo otya so kakati emboozi eriwo tujja kuba tujongerako oba ojja kuba oddamu ogiwulira mu mawulire gaffe amasukulumu oba ne pulogulaamu zaffe ziri endala so ekintu ekirala kyolina okumanya nti essaawa zino omukulembeze w'eggwanga yavuddeyo ku lutimbero TVM n'ayogera n'abagamba nti okulonda kuli mu lusuubo oba okulonda okwa 2021 kwandifu kwa tukiyita oyinza obutakulabako yagambye nti singa lockdown yeeyongerayo paka mu July singa lockdown yeeyongerayo paka mu July okulonda kwandyongezebwayo olw'ensonga nti nno kakati jjukira ebiseera bino baba balina okutegeka ebyokuteekateeka biba bingi sigamba nti nno nti tugenda kumala bumazi wano tugende tubikole ki tugwemu bigwe naye kakati y'omukulembeze eggwanga yafuddeyo n'agamba nti okulonda ku oyinza obutakusuubirayo so nja kudda n'emboozi eyo olunaku lw'enkya nkumalireyo ebyokulonda nga binaabituse oba ddaladdala tekuubeeyo oba tunaaba tusuubirayo kulonda naye nze okusinziira nga we ndaba singa lockdown eba yeeyongeddeyo tuyinza obutakola ki tuyinza obutaddamu kulaba bintu tuyinza obutalaba kulonda oku naye ndowooza tusooke tubeere bakkakkamu tumale okuva mu mbeera kubajjukirira tulina okuyita mwene embeera nga tuli balamu so kakati essaawa zino tuba tugenderawo mu COVID-19 updates nga ngezaako okulaga nti ku Uganda cases we ziba zeeyongeddeko cases nnya kitegeeza abantu beeyongedde bali abalwadde saawa zino abaakalwala obulwadde obwa COVID-19 mu Uganda okusinziira ku map gye tulina bali 126 kati beeyongeddeko jjukira Tanzania ebadde ne cases eziri mu 5-9 Kenya ebadde ne cases nga ziri bali abalwadde 4 so kakati bw'ogattako Rwanda n'ogattako ne Burundi jjukira kati zezensi ezituliranye kati jjukira ensi zino ensi ezituliranye we zibanga cases zaabwe ez'obulwadde buno obwa korona obuleeti bw'akawuka ka korona ziba nga China abalwadde nga beeyongera bweyongezi kiba kitegeeza nti embeera eya lockdown tuba tetusuubira kutamangu okujjako okutaako bizinesi ezimu nga bw'osuubira omukulembeze gwanga bwe yagambye nti kandi gamba nti batadde bagenda kutaako nga bw'olaba nti amasomero gasuubirwa okuteebwa gasuubirwa okuteebwa June 15 amasomero gasuubirwa okuba nga abayizi baddamu ne basoma naye tubadde awo nga tubigayagayamu nega kakati eno yoyina girigyesalinga nga dedi yakuba kakati olwedde twayingidde dda ekitundu ky'omwaka saawa zino oba tokyalina kyoza era oba ogibala nga dedi ya nga bwe twabeeranga ku kampasi eyo nogamba wai awo kandigyesalingako ka dedi ya nadda olala kakati embeera eriwo nti ngenda kuba nkuwa ensi yonna bweyimiridde ekikwewunyisa obulwadde gye bwasooka mu Wuhan China yo bagenze bakola ki bagenze kati nga bw'olaba ku screen yawo mu nsi yonna abalwadde abaakaba nga batestingibwa obulwadde obwa COVID-19 nga tuyise mu bwangu mu nsi yonna nga bw'olaba ku screen yo nti abalwadde bonna internet nti mu nsi yonna bali emiliyoni 2,900,000 mu 2,300,000 naye jjukira mu Uganda kugambye nti nno abalwadde abalimu bali 12,000 ekiyinza okwongezebwayo ate nga abalwadde abo bava TZ era tubadde awo ne mbabuuza ne mbagamba nti kakati bano abalwadde bwoba bava TZ bwoba naabaddayo TZ enaddamu nebagatta ku bali oba banaaba babeera Uganda so kakati eyo ensi bwetyo weeyimiridde n'obulwadde ezo cases bwetu bwegambye nti cases nga bw'oziraba ku screen bwezise bwe ziri ngenda kuba nkuwa updates endala mu Spain waliwo omukadde ow'emyaka 13 agambibwa okuba nti yawonye ekirwadde kino ekya yawonye naye agambibwa okuba nti yaakayita mu bulwadde obw'ekika bwe kiti
wa mirundi ebiri nti Spain namukadde Banyaz Maria Banyaz yaliwo mu ojukira obulwadde buliwe twagamba ko bwa Spanish flu oba influenza yaliwo mu 2018 yava mu January wa 2018 paka December wa 2022 kati namukadde oyo yaliwo yali mu Spain ebye biseera kati sawa zito aba wa miaka 10-13 yenga ye jaina so kati wobo bazebazemu abo okuteka lichweta obo sobola okutegeera nti oyo namukadde Maria Banyaz ebanga lyamaze asobola okuba nti sawa zino naye asobodde okuvuunuka oba asobodde okuwona kino ekirwadde kinnamutta kisenyiga ekikambwe so obulwadde buno tebunnagenda nnyo naye ye bakulaga nti sawa zino be bamu ku bantu abakyasinze okukola ki okujukira obulwadde buno osobola okubwewala otya obulwadde buno osobola okubwewala nga okola kye twandiyise social distancing era nga sa nga social distancing tolidana nnyo muntu wewe ya mita emu okuva ku muntu aba akuliraanye nti ekintu ekirala n'abanye engalo ezo kuba engalo zino zikwata ku bintu bingi nnyo engalo zikwata ku simu zikwata ku nzigi ogulawo oluggi lw'emmotoka ogulawo oluggi lwa gyolaga okwata ku computer laptops okwata ebintu bingi nnyo byokwatako ate bw'omala ne weekwata mu face kakati kiba kitegeeza nti gula ka face mask oteekeko oleme kwekwata muziri zebandiyise nga zebagamba nti soft parts era nga olw'ensonga eyo waliwo gye bayita Boston Dynamics yavuddeyo ne bakola ze twandiyise robots era robots eyo ezo robots baziyita robotic dogs robotic dogs zi Singapore polisi ya Singapore ziyapangisiza zisobola okugenda ku street nga zigamba abantu nti mugezeeko okola ki era zowe zirabanga mweriraanye jukirayo roboti bagiteekako bagisaako nekola ki bagisaako budget programming yebesobola okupima distance ebintu ebisinga ebibamu programming bibamu mathematics mungi kati yewe bekutunuje esobola okumanya nze Simon yinza obutategeera nti mwere semita emu oba mwere semita azibiri oba mweriraanye nnyo okusinziira kuki naye yo ebipima bupimi nti distance eriwo ebekola ki era esobola okujja negamba nti kola ki nti esobola okujja negamba nti mugezeeko keeping a social distancing so kakati polisi ye Singapore abakolaganye neyo gye twandiyise Boston Dynamics ne bakola robot eyo robot eringa embwa egenda mu parks negenda ngegamba abantu nti mukoleki mwegezeeko okukeepinga okwewa amabanga oba okwewa space ennaku zino abantu badde balagayemuko mu mbeera ey'okunaaba engalo naye ffe tuliwo okubajjukiza essaawa yonna obulwadde bukyaliwo ate obulwadde tebunnakola ki tebunnazuulwa ddagala so kakati eyo robot simanyi oba Ivan yagiina naye yandibadde atuzanyirayo kakiripu ako Singapore healthy for your own safety and for the... Okay, ebya roboti nga tubitadde mabali, so ye roboti ye gambye nti Singapore gye bakoze aba Boston Dynamics be bagikola. Boston Dynamics bakoze kitongole kibaddewo okuva mu 1992. So sawa zino be bakola ezo zewandiise robots ezo ziriwo okujjukiza nti sawa zino twerabidde nnyo abantu ku like batuuse ne bakimanyiira kiriŋŋanga nti kati ekirwadde kyafuuka pa kyafuuka nga buno obulwadde obulala nti tutuuka osanga wali abantu nga tebakyafaayo nnyo ku bya social distance bannaye obulwadde bukyaliyo mugezeeko nnyo okukeepinga distance tugezeeko nnyo okukola ki okwewa amabanga so mudakiika esigaddeyo nti nennyo mbadde njagala tugendeko ko Lesotho mutwandiyise nga Prime Minister Thomas Lesbo Prime Minister w'Lesotho yalekulidde Prime Minister w'Lesotho Thomas
Thabon yali kulidde okusinziira ku bibadde bimwogerako oba polisi yadde tugamendi polisi yadde evuddeyo nabyo nga bagezaako okumunoonyerezaako olwa mukyala we yafa naye nga omukyala oyo kigambibwa nti waliwo oli omukyala omulala nga bono gamba nti alina abakyala bakola ki alina abakyala ab'enjawulo kakati waliwo n'omukyala omulala Mathaya Thabone ya kirabika be baavaako okufa kw'oli kakati ono omukulu prime minister yaliko prime minister mu okuva mu 2012 paka mu 2014 okuva mu 2012 paka mu 2014 awo yaddukira n'agende South Africa kati bwe yagende South Africa jukira ebiseera ebyo waliwo kitwandiise ku yali ndowooza ku oba ogimanyi ku webanga okujja okugezaako okukola ki okugira omukulembeze w'eggwanga nti okujjako omukulembeze w'eggwanga ng'oyita mu ngeri y'abasirikale oba ey'amagye so bwe yaddukire South Africa n'avaayo kati mukomawo ya waliwo mu June awo mukyala we omukulu Thomas Thabane omukulu Thomas Thabane w'emyaka 8 yavaayo na mukyala we yavaayo n'alema okwogera ku kiki ekyaviiriddeko mukyala we okufa yejjukira nti ebiseera bino abadde bagezaako nnyo mubuuza naye nga talina kyayogera naye nga ate kiragibwa nti essimu eyali ku scene eya kugamba kitwandiise scene mada scene essimu eyo yali linked ku ssimu za mukulu oyo Thomas Thabane kati Thomas Thabane tujja mwogerako n'ebisigadde yabadde omubadde prime minister wa Lesotho n'ebirala bingi nnyo okugulawo okwa premier league tujja kuba mbikuwa byonna updates zonna nja kuba nzikuwa byonna ku COVID-19 updates embeera eriwo naye mujjukire nti social distancing olina okwewa amabanga ebintu ebisinga bagenda kuba babita mpolampola business zigenda kuba ziddamu okugulawo naye tujja kuwa buli kimu update yonna ekiba kituuseewo okusinziira ku ki mbadde Simon Peter bakyayita essaawa zino kansooke nkomaawo nja kuba nkomaawo olunaku lw'enkya okwongerayo ku biki ebizayo Asmat Namyalo yaddayo abakuba omuziki ajja kuba abawana ebintu ebirala bingi nnyo ne programming ya Delta TV nga bwegenda maaso msibe mulungi mweraba.